Government ya Uganda yanjudde enteekateeka mweyagalira parliament ejikirize ekwate ensimbi ezaali ziweereddwa ministry ya science ne technology okuzizza maka gw'obwa president saako okukwata ensimbi ezaali ziweereddwa ekitongole ekibunyisa amasannyalaze mu byalo ekyalulo electrification agency okuzitwala mu ministry ya masannyalaze n'obugagga obw'ensibo. President Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulu ayajao ministry ya science ne technology ya songa chechi tongole echarulo electrification agency cho government ya sala uchi diziweyo mu ministry ya masanyalaze n'obugagga obw'ensibo. Ekitongole kya Rural Electrification Agency mu mbalirira ya Uganda y'omwaka gw'ebyensimbi guno kyali kyaweebwa ensimbi obuwumbi 527 nga zino gavumenti mu kiteeso ekyanjuddwa mu paalamenti minisita omubeezi w'ebyensimbi Henry Musasizi eyagala zijibwe ku akawunti y'ekitongole kino zitwalibwe mu minisitule y'ebyamasannyalaze. Mu mbeera eno singa kino kinaabanga kiyisiddwa embalirira ya ministry y'ebyamasannyalaze ey'omwaka guno 2022 yaakulinnya etuuke ku tuliriyoni emu mu obuwumbi 2023. Mu mbeera y'emu ministry ya science ne technology ya president gye yajjawo obuvunaanyizibwa n'abuzza maka g'obwa president naye ensimbi zaayo ezaali zaagiweebwa mu mbalirira y'omwaka guno obuwumbi 2065 gavumenti eyagala zitwaliwe maka g'obwa president. Kino kyakulinnyisa embalirira ya maka gw'obwa president y'omwaka guno okutuuka ku buwumbi 675. Ekiteeso kino kisindikiddwa mu kakiiko ka ssetteeserezo akavunaanyizibwa ku mbalirira okwongera okukyekenneenya. Meya w'eggombolola y'e Lubaga mu Kampala Mbeera ze Zaakali Mawula yeeyamye okukwatagana n'abakulira ekibuga Kampala okwongera okukuuma ebifo eby'enkizo mu Buganda. Mbeera ze Zaakali Mawula abadde mu nsisinkano ne minisita w'ebyettaka obulimi n'obwegassi era nga yavunaanyizibwa ku bulungi bwansi obulunzi obusuubuzi n'obutonde bw'ensi mu Bwakabaka bwa Buganda ow'ekitiibwa Hajjati Naseje Mariam Nkalubo Mayanja ku Bulange Mmengo n'ategeeza nti atandise ne ku nteekateeka y'okugogola ennyanja ya Kabaka mu Ndeeba okutuukana n'omulembe omutebi n'okuggyayo ekitiibwa kya Buganda. Agambye nti n'enguudo ez'enjawulo eziriraanye ebifo eby'enkizo mu Bwakabaka ezisangibwa mu ggombola y'e Lubaga nazo zaakuzimbibwa n'endala okuddaabirizibwa nti era yatandise n'okusisinkana abavunaanyizibwa ku nsonga za Kampala okukolera awamu ku nsonga zino. Meya Mbeera ze Mawula agasseeko nti era baakwongera amaanyi mu kumalawo ebbula ly'emirimu mu bantu ba Kabaka nga batumbula ebyobulimi okuyita mu nkola ey'okulimira awafunda n'ebirala. Tugenda kukwatiramu ffenna okubanga tukuma ennyanja eyo esigalidda nga nnyanja nga tetulaga amazzi gagenda mugenzi ttaka buli omu awadde bava emikutu emikyamu egitwala amazzi amabi mu nnyanja tugenda kubanga tufuna egizibikirwa kubanga ennyanja yabyafaayo tetwagala kubanga egwawo mu kiseera kino. So tugenda kulwana n'okulaba nga tugikuuma n'okwebeera nga tulina enkola ey'okuyambako abantu baffe mu mbeera y'ensi nga ennima y'omu kibuga kubanga tukulaakulanya abantu baffe tubayigiriza ennima y'omu kibuga bafune kye balya ne bizinesi. Omuntu ayinza okulima ennima y'ekibuga n'afuna mu kyasooka okulya ate n'atunda nako n'atunza ku birirwano oba n'abantu abasa. Owekitiibwa Hajjati Naseje Mariam Mayanja Nkalubo asabye Meya Mbeera ze Mawula akole n'enteekateeka ez'okwongera omutindo ku kasasiro aveemu ebintu eby'omugaso mu kifaate ekya kasasiro okufuuka ekizibu mu Lubaga. Minisitule eno tutunuulira ebintu bingi nga bwe tuli bwe twogera ku ggombolola y'ekibuga mulimu tourism ne mulimu n'okulima tuyita urban farming mulimu obusuubuzi n'obutale tulinamu obutale bwaffe mumanyi Mmengo Kibuye Kasubi yonna buli mu ggombolola tulina programs zetwagala kutwala mu butale omwo tulabe nga nabwo butuuka kuki ku mbeera gye tubaagalamu okutambuliramu. Tulina programu gye bayita urban agenda mu butonde bw'ensi ndowooza era mugimanyiko nammwe. Lwaki emyalo egyaffe tegiri nga gino si mizimbe lwaki gijjula kasasiro n'ekisembayo engeri nga njogera ku buyonjo engeri gye tukwatamu ebisaaniiko era nga tuli mu smart cities ezo oba clean cities ebibuga ebiyonjo ebisaaniiko tubikoledde kibi mu Lubaga tusobola okufuna enteekateeka eyawamu nga ya muggundu nga bwe mumanyi Obwakabaka bulina obukulembeze obuggumivu ddala. Omubaka wa Mukono North Musete Sezo era minister w'ensonga ez'omunda ku ludda oluvuganya gavumenti Kiwanuka Abdallah Kayongo Mulima Mayuni atadde ku nninga gavumenti yakuno ennyonnyola ekiremeseza Uganda okufuna etteeka erirungamya okusimbuliza ebitundu by'omubiri okuva muntu omu okudda mu mulala.
Abudala Chiwanuka Kayongo mulima mayuni agambye enti government yateeka ensimbi mpitirivu nnyo mu kuzimba eddwaliro erye Mulago gye basimbuliriza ebitundu by'omubiri omuli ensigo ebibumbo obusomyo n'ebirala era n'ensimbi neziyisibwa okuddukanya eddwaliro eryo wabula ekyewuunyisa tewali tteeka lirambika ntambuza ya mirimu mu kusimbuliza ebitundu ebyo. Omubaka Abdallah Chiwanuka Kayongo mulima mayuni ategeza parliament nti etteeka lino bwe libanga teririiwo tewali kisobola kukolebwa n'ensimbi ezaateekebwa mu kuzimba eddwaliro lino zibanga ezaafa ttogge songa ne bannansa bagenda mu nsi endala okubakyusa ebitundu ebyenjawulo basasula buwanana bwa nsimbi. Up to now many Ugandans are still going abroad for the tissue and kidney transplant, spending on each patient more than 100 million. Yet we have a transplant which was funded by the government of Uganda, which is not in operation only for one reason, that the government has failed to bring in parliament a bill to operationalize the facility. Nampala wa government mu parliament ya Uganda Bangirana Thomas Tayebwa agambye nti ensonga zino wakuzitegeza minister ow'ebyobulamu wabula speaker Ramoni Lokoli Jacob Oulanyah amugambye nti parliament yeetaaga okumanya government wetuuse ku nsonga z'ebbaga ery'etteeka lino. I'm going to relay this matter and ensure we're brought back to the house next week. No, that one doesn't require next week. No, reporting back on the status. That one so is that we work on the law. That all we want is information. What's happening? Can this be done? We don't want a full statement of background and stuff like that. Mu mawulire ag'ebyemizannyo nga kirabu z'omupiira eza liigi y'ababinywere ya Uganda Premier League zeetegekera sizoni ejja eya 2021-2022 egenda okutandika nga 15 Oktoba, kirabu ya KCCA yongedde okuggumiza ttiimu yaayo bweguza omuzibizi Innocent Wafula. Innocent Wafula aguliddwa okuva mu kirabu eya Mbarara City era eya Uganda Premier League ng'aweereddwa endagaano ya sizoni emu yokka. Ono wakudda mu bigere bya Philbert Obenchani eyayabulidde kirabu eno. Ku nkomerero ya sizoni eweddera Innocent Wafula mu kiseera kino ali mu ttiimu eya Uganda Cranes eri mu kwetegekera empaka eza World Cup qualifiers. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako seminti atawunyikamu mu kusiba tayiro ne ziwangaala Super Bond Tile Adhesive akolebwa Taro Adhesive Works Limited ng'asangibwa mu hardware zonna nga bali wamu ne Heritage Family Center abateekateeka abatuuse okuyingira obufumbo basange ku Heritage Plaza e Nansana oba ku mitimbagano gyabwe. Madagascar ebigambo si birungi enjala kiri yankondwe erimu kugoya nse eyo olw'ekyeya ekyamaanyi ekyandaakiriza ensi eyo ng'enkuba emaze emyaka ena nga tetonnya nga kivudde ku nkyukakyuka y'obudde evudde ku kufutyanka ennyo obutonde bw'ensi. Ekyeya kino kye kikyasinze okuba ekyamaanyi Madagascar mu myaka 40 egiyise ng'abantu emmere yabaggwako dda kati basiibirira biwuka bye bakwata ne balya nga n'abatono abasobodde okufunayoko ku butole bw'emmere kububa bwakulwanira na kukekkereza nnyo. Kyokka ekibiina ky'amawanga magatte kigamba kino kirabika nga kikyali kituuza butuuza nga yadde kati abantu emitwalo esatu beerya nkuta za mimwa bo mpaawo ke balina yadde naye ate omuwendo guno gwolekedde okulinnya ennyo ennyo nga n'abaana abasinga obungi banyaluse wamu n'okukonziba. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Chapa Safama gagano. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Brazil y'ensi esinga okwetooloola sengendo sensi gye basinga okwokya amanda ng'evaayo metric tani z'amanda obukadde 6 buli mwaka. Nigeria yakubiri ne metric tani z'amanda obukadde 46, Ethiopia yakusatu ne metric tani z'amanda obukadde 48, songa Buyindi yakuna ne metric tani z'amanda obukadde 3 buli mwaka, Congo Kinshasa yakutaano ne metric tani z'amanda obukadde 2, songa China ya mukaga eva metric tani z'amanda kakadde kamu n'ekitundu mu kunoonyereza kuno okujjiddwa ku mukutu ogwa Nation Master. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tuddingana ku ssaawa 3 n'amawulire amalala mu bulambulukufu tova ku mukutu kya Basa.